Embeera mu kibuga ekedde kuba mbi nnyo, aba taxi we bakedde okwekalakaasa olw'okubagoba mu kibuga nga bagamba nti nno ezo zokka taxi ze baregisitalinze obwedda ze zikkirizibwa okubeera nga ziyingira ekibuga, kyokka ng'ate abasinga bulijjo bagenda okubaregisitalinga ne bavaayo ng'ate babaregisitalinze nga bapospondinga nga bagamba nti nno mujja kujja enkya, mujja kujja luli, mujja kujja luli. Kati obwedda buli mmotoka ejja basooka kugikebera oli registered, bw'oba toli registered nga emmotoka yo bagikwata.
Bataxi babadde bakedde okulaga obutali bumativu. Microphone. Era toba kubwa obade ogera kakata. Eh.
Oli ku Uganda News Updates chobo ino kunkule ya nyinga akagambo subscribe, ukomentinge, ulikinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale dala, sigadenzi roja marubozi.